sinaba kwogera kintu. Nabagamba Salim saleh yafa. Nabagamba Salim saleh yafa. Museveni bwoba ogenda kuli omulambo gwa muganda weyogera nti muganda wamulidde. Hey, kubanga ate maama ne gw'omutereka mutereke naye ng'omubise. Kubanga nani ono we Zimbabwe yaani Mugabe. Baamutereka naye nga batubuulidde. N'abeera wo ne tumulinda, ne tulinda Mugabe bamuziike, nekimanyi ne bamukaza, ne bamukalirira, ne bamukyusa, ne bamuzeeno, ne bamusimba, ne bamukoola. Ng'ensi yonna ekimanyi nti Mugabe bagezezaako omusimba, n'akula, n'afuluma mu ttaka, naye nga yafuwa. Buli muntu n'akimanya. Naye Salim saleh ekimuba kwesa nga temumubika kiki. Kyemugamba kati mumulya mukyomo, mumulya mukalo. Salim saleh yafa. Ekyo bwe kiri mpaka fayalingira, ndibabuulira minisita ali emabega waakyo. Tulimubuuza ffenna ndibawa essimu ye, ne mbabuuza ne mbagamba mukubire minisita oyo n'oyo jeno, bali babiri abagamba, bali babiri omujjeno omulala minisita mu kabineeti ya Museveni. Mbakubire mbabuuze lwaki baatuukisa, Salim saleh yafa, tebasobola kunnimba. Era lwayinza okuba nga tamanyi kifa ku Salim saleh. Okakasa? Okakasa erweru eri tumwine tebamanyi kifa ku Salim saleh bagamba yafwa. Nze lwaki simubika nga eri tumwine amubise. Oba musalako omuntu mu musalako omuntu. Oyo eri tumwine musajja mabambe esasu mu liiso wali mulamu. Tebamusobola. Ye ngamba Salim saleh yafwa. Oleke ennyumba ya sitaani ekwata omuliro ennyumba ya sitaani ennyumba ya sitaani ekwata omuliro. Muleke ekwata omuliro. Salim saleh yafa. Kati njagala oyo omusajja addemu atugambe mbu okusinziira ku be nalaba omuntu oli yakwata emmundu yali amateur poliisi yebabba ne UPDF. Kati bannayuganda mwenna mukole ekyo buli muwulire enduulu mukuŋŋaane temudduka. Teri mmundu emmundu ezo ate n'ababbi baba mukutya. Ababbi baba mukutya bw'oyimirira nabo baba batya. Mugezeko muyimirire mukwate. Mwenna bwe mutakwata bangi mukwate ekumu. Mujja kakasa. Bwe mutakwatiremu Museveni. Ebiyita ekiro ne kabaka yeetika mujja kukwata Museveni ng'abadde amenya akaduuka k'ebindaazi. Oyo Museveni anakyataliza. Mujja mukwata ng'amenya akaduuka k'ebindaazi nga Museveni yabadde ababba ebindaazi ku kyalo. Mbabuulirira wano. Olaba yabba amata mu kyanzi. Museveni si muntu. Waliwo abasajja balina amannya Mugisha Mundu. Omulala ye n'addamu ekibuuzo nedda. Mugisha Mundu. Museveni si muntu. Museveni kisolo. Nkubuulira, omu ye Mugisha Mundu. Ti nedda. Kiki? Mugisha Mundu. Emmundu ogimanyi? Kati ne Museveni si muntu. Museveni mpisi. Now, waliwo meeting ezabadde mu State House ez'enjawulo. Mukama yatuwadde ekisa Abdulaziz yabadde soba kubanga luli yali mu holiday tayina kye yakola tewali kyatuulayo. Muwulire ebintu bino mu bulungi. Ssebo Katikkiro w'ekitiibwa tukwagala nnyo tukutumidde nga wakava ekalangala sese. Wulira ekyavudde ekalangala kuba ate sinza kukikkiriza nti Katikkiro akirimu. Katikkiro wa Buganda takirimu. Kati gwe onoomanya gw'onookitegeera. Gwe gwana amanya gw'onookikwata ne gw'onookitegeera. Naye Katikkiro tasobola kukibeeramu. Naye tujja kuva wano nga waliwo abamu abakimutaddemu. Naye nze si teyabaddemu naye waliwo abaabaddemu. Kalangala ne sese bibino ebyabaddeyo. Waliwo abantu abakulu abataka abeeguzibwako ensonga mu bitundu byeyo ababadde mu State House. Nga Katikkiro yakavaayo. Enseke zirwano zaaki? Wulira. Batugambye pulogulaamu zonna tuzikole mu Luswayiri. Olaba ne ngenda okukola no pulogulaamu mu Luswayiri mujja kutya mbu ne baminisita bagenda soma mu Luswayiri. Eyo nja kugendayo nga ndi mu politics. Wulira. Waliwo abantu abavudde sese ne kalangala mu bizinga ebyo abantu abakulu abataka abeebuuzibwako bazze ne batuula ne Museveni ne boogera bagenda kwekutula ku Buganda
baagala obwakabaka obwabwe, baagala Ssaabasese era nga balina n'olulimi olwabwe. Kati simanyi oba olwo baalwogera dde oba lulimi ki. Bagenda kujja nga bo beekutulako ku Buganda. I repeat, mugenda kubiraba era baagala okutwala buli awali amazzi aga Lake Victoria. Egundi olw'okutono olwa Lake Victoria lugenda kubanga luvunaanyizibwa ku Basese. Ewaffe ebunjako tekiriyo, ewaffe andi katongole tekiriyo, ffe tuli ku nnyanja naye ffe tetugenda kudda, ng'ani adda ku Basese? Ife mu Abasese mulina kyemutunoonyako walaalo? Ffe tuli Basese? Ffe tuli Basese? Ffe tetuli Basese ewaffe. Tuyina olusozi bw'abenkima luli mu nnyanja, olusozi baluyita Sali, luli wali waffe bunja kose ennyondo. Okitegedde? Bwe muba mutwala ebintu byammwe mutwala ebirala, ewaffe bunja kote mugezane musala mbu Ssaabasese, baagala Ssaabasese. Museveni asetinze ekintu kino nga agenda kutukiza byonna bye nababuulirako luli. Ssaabanyala, Ssaabaluuli, Ssaabamooli, ono we kochi yani Kamuswaga. Kamuswaga bonna bagenda gundi bonna bagenda kusitukira wamu okwekutula ku Buganda. Okitegedde? Era bagenda bawa ssente nnyingi nnyo. Wano mu nkaayana nga beekutulako bagenda kuzimba olubiri lwabwe Essese olulungi ennyo. Museveni yabasuubiza ssente. Mugenda biraba ku mawulire essaawa yonna, mugenda wulira endooliito nga Katikkiro yaakava Essese, nga Katikkiro yaakava Essese. Ssese ayagala kwekutula ku Buganda. Katikkiro w'ekitiibwa Essese, ddayo Essese, waliwo abakulyamu olukwe. If you know, you know. Katikkiro nga yaakava Essese, Ssese ayagala kwekutula ku Buganda. Kati nze ndi mabega wa Katikkiro okulwana olwo olutalo, mbabuulira. Lwaki baagala okikola bwe batyo? Lwaki baagala okikola bwe batyo? Museveni apulaninga okuleka problems mbu mutabani we zaagenda okusolovinga nga Ssese. Mbu bw'oba onoofuga Uganda, Buganda erina okubeera emmatifu. Mutabani we agaanye okukwata mu mitima gy'Abaganda ne Bannayuganda okutwaliza wamu. Kati Museveni abala Buganda, yagambye bw'owangula Buganda, Uganda yonna ebeefukamidde. Kati agenda kutabangula Buganda n'obwakabaka obwo bwonna, Abanyala, simanyi abagerere, Abakyabaluuli, simanyi Abamooli, Essembabule, Abakooki, then n'Abasese, babeere ne Ssaabasese. Kati mbu mutabani olutuuka bw'ati anegotiatinge abiggyewo, addize obwakabaka bwa Buganda teritori zaabwo bwonna. Abaganda tukube enduulu, omwana gwenja bumusekuze ku mutwe tusobola okumufugako. Nkubuulidde bwe sikukola kye bakoze omujapaani, mwana gwe bwe sikola omujapaani mumulabye mbu nakampeyiningira bye esasi mu mutwe ne baleeta ekitundu baali ne basiikirizaawo mwandi mutulaze. Naye oyo omusajja talinayo muganda we oba mu ttiimu ye ali wanumanizi ame amanyi oyo omusajja mu essimu yange eri +9743393693 waliwo wano abali e Japan, mutunoonyeza akakundi ako nkabuulire, waliwo ekyokukola eyu kuleyini, waliwo kye njagala bankolere eyu kuleyini.